Embeere n'okutuuka okusajjuka kyaddiriddwa obwakamuswaga bwa kkooci okufulumya ekiwandiiko ekiyimiriza ttiimu ya kkooci y'omupiira obutaddamu kuzannya mipiira gy'Amasaza ga Buganda egy'omwaka guno egigenda mu maaso. Obwakamuswaga bugamba nti okujjako nga bamaze okutereeza ensonga zaabwe n'emmengo, si beetegefu okwetaba mu kintu kyonna ekitegekeddwa ab'emmengo omuli mipiira gy'Amasaza ga Buganda, era nga bagamba nti kkooci eyina empaka zaayo zeeteekateekeza amagombolola. So okuva n'olwaleero twagala okulangirira mu butongole nti emipiira egizannyibwa egy'Amasaza ga Buganda kkooci teriimu. Omuntu yenna azannyisa ttiimu ng'agiyita kkooci, it is okay yaalaba naye nga ttiimu eyo si ya bwakamuswaga bwa kkooci era tekiikiira bwakamuswaga bwa kkooci. Wabula abaddukanya ttiimu ya kkooci y'omupiira bakombye kwerima ne bagamba nti bagenda mu maaso n'okuzannya emipiira gy'Amasaza egy'omwaka guno kuba ssente ze bakozesa okulabirira ttiimu teziva mu bwakamuswaga. Abaddukanya ttiimu eno bagamba nti ssente zirabirira ttiimu bazisolooza mu bawagizi, era omusasiwaffe akyaddeko mu nkambi yaabwe e Rwanda ng'omutendesi Sadiq Sempija agenda mu maaso n'okuteekateeka abazannyi be nga beetegekera emipiira egiddako. Yeffe nga abatuuze b'essaza lye kkooci atuleke tugoberere enteekateeka za Buganda n'enteekateeka zaayo zonna. Kuva mu 2004 lwe yatandika emipiira gy'Amasaza ne twala ekikopo mu 2006 tevangako mipiira gy'Amasaza buli mwaka egibeeramu n'omwaka oguwedde n'omwaka guli. So bwe mpulira omuntu agamba nti yavaamu mu 2014 then oluusi ayinza okuba agamba we kkooci naye nga tamanyi biri kkooci. Mukaaga bwe twatwalira ekikopo wadde omukulu kaamuswaga yajja n'alabika ku climax neera nga abawagizi ffe twayimirizaawo ekintu kino kkooci, era tusooka kwebaza abawagizi kuba obuwagizi bonna tubufuna. Abawagizi baffe batuyambye nnyo nnyo, ssente zonna zonna eziyimirizaawo ttiimu ziva mu bawagizi. Kkooci omupiira ogusembyeyo yatimpudde ssese goolo 5-1 era ng'ekulembedde ekiyimirizwa kyayo ekyokubiri n'obubonero 6 mipiira 3 ng'emipiira gy'Amasaza giddamu ku wiikendi eno nga kkooci beeteekateeka okukyalira Mawogola, Essembabule, Buddu ne Kabula nabo bali mu kibinja kino ekyokubiri. Mu Uganda ebyemizannyo it is self independent. FIFA, CAF, FUFA teri mu byabufuzi. Kaamuswaga era kaijali n'emmengo bali mu byabufuzi tuli mu sports.